chana kunyo ndi tetunaba kufuna mukisa kulaba kuona ebo segirinya na sewanyana ya dokogira ko nabo na ye erobo lya uye nsonga lwachi tetsobola bogirira olwalero nenja kuogera kino ndi kitwali tuyimirideko nga batwalibwa mukomera kyetuyimirideko olwalero era kyetugenda okuyimirirako oluberera nti si musango okuvuganya Museveni. Si musango n'omulundi n'ogumu okuvuganya Museveni. Katusuubire nti bannaffe lwe banaddamu okulabika eri abantu oba okwogerako eri abantu nabo bajja kuba bakyali ku mulamwa gwe gumu nga gutuyimiriddeko ebbanga lyonna. Nga maliriza basebo ne bannyabo nja kwongera okubajjukiza nti enneeyisa oba ebintu Museveni byakola tebiraga maanyi ge biraga bunafu ebintu Museveni byakola ebyokusiba abantu ebyokuvuula amateeka n'ebyokozesa abapokogezaako twawula tebiraga maanyi ge biraga bunafu we n'ate namwe njagala mbagambe nti enneeyisa yaffe akabanga akayisa akatono abamu kuffe era nayo teraga maanyi wabuliraga bunafu okulwanagana n'okusojjagana tekiraga maanyi kiraga bunafu mbasaba mumanye nti mwenna muli basugenzi basudde yakyogerako nti abasibe okulwanira eruzira libabbula ly'amagezi mbasaba tubere bagezigezi kuba manyi tuli bagezigezi Museveni atunyigiriza nnyo naye okunyigiriza okwo nsaba kuleme kutunafuya